Lubaale bw'aba akubanja akuterawo obubonero obulaga nti njagala byange kati. Lubaale era bw'aba akuyita omutereeze era ateekawo obubonero signs aziteekawo. Lwakuba ebiseera ebisinga tuba tetutegeera butya ekirooto kye waloose kye kitegeeza oba tuba tetumanyi kwetaputira ebyo. Naye ebiseera ebisinga obungi Lubaale agenda okutukuba okutubuzaako emirembe n'okututunza ebyaffe aba aludde nga atulaga era nga tufuna okwolesebwa kw'ebyo Lubaale by'ayagala. Naye olw'okuba nti entegeera ya Lubaale ya kika kya waggulu n'enseetinga gy'aseetingamu obubaka techniques za kika kya waggulu nnyo zitegeerebwa bamu na bamu. Akati omukyala ono agamba nti abadde ayina waali ne zireeta omukadde. Omukadde ng'ajja yeekulula bwekuluzi era ng'omukadde alaga tayina maanyi. Omukyala ono agambye nti maama kyavudde ava eri n'ekikopo ky'amazzi n'akiwa omukadde. Omukadde bw'anywedde amazzi yeekuludde adda mabega agenze okudda ng'ate muzungu. Okitegedde? Wabula omukadde ono alabika ng'abadde ndowooza ne buzzukulu bwe oba ng'alina bazzukulu be. Omukadde ono asitudde ekigere kye n'akiteeka ku kisambi kya maama. Bw'atadde ekigere ku kisambi kya maama, maama ate n'amunywegera ku bugere. Mukazi gwe ogambye nti nekikwasa nnyo obusungu noga nti lwaki omukadde ono ateekesa maama ekigere kye ku mumwa oba okumunywegezesa ku kigere kye. Okitegedde? Omukadde ono kyavudde ajjayo ddoola nga nzingezinge ndowooza nga z'abazzukulu be ddoola nga nzingezinge nga z'abazzukulu be naye nga zinze bulungi ko ggwe n'ogamba nti ndowooza bali bajja kuteeba ekiri munda kubanga ddoola abadde azinzezinze ate nga z'abazzukulu be. Mu kirooto kino ogambye nti yenno seerabidde ebizzeeko naye kale nze kankuwe ansa ey'ekirooto kino kuba nkitegedde nnyo. Okuloota omukadde obulo tajajjaawo omuzimu gwa jajjaawo ye mukadde. Okuloota maama kye kitundu ekya maama Nnaalongo akutuddemu gy'emyoyo ebiri egitudde muntu omu. Omukadde muzimu, maama ye Nnaalongo akutuddemu, bazzukulu be gw'omu ku muzzukulu. Okitegedde? Era ayina omukadde oyo waweerereza friend request ku ssimu yo ogwo gubadde mweso. Friend request kiba kitegeeza nti kyekiseera tunyumye nsaba kuba mukwano gwo. Kitegeeza mukadde oyo ayina by'ayagala okugamba n'okutegeeza, obudde bwabyo butuuse. Ke katundu kali akasose mu ODSOS gye tukunyunyudde gy'ogambye nti nendota nga ngenze mu hostero okusangayo bulaza wange kyokka nga nina n'omwana. Hostero by'ebisulo, hostero ntabaalo nti olimala kutabaala okusanga mwannyoko. Mwannyoko ye Kabaka bulamu n'akubuulira ebyama bye era mu ODA eri mu byama byakubuulidde akusongedde ku mukamaawo n'aggaalengera. Odiyo gye tusosa okunnyonnyola nsuubira okuba nti bw'oddayo ng'otegeera bulungi nnyo bw'osobola okutegeera kati kye tuliko nti omukadde gwe muzimu omukulu ogwasamiriranga Lubaale oyo. Maama kye kitundu kya maama Nnaalongo kati omuzimu gukuwa mweso kugamba nti nakongojjanga omusambo omukulu ogwa Nnaalongo kati omuzimu gukulaga ebintu nga bwe byatambulanga. Maama gw'obadde olaba si ono mamwa kuzaala, maama gw'obadde olaba ye maama Nnaalongo, omukadde gwe muzimu. Kati katulaba omukadde ono azze yeekulula nga talina maanyi ekikulaga nti ensonga zino zadda okwekulula kuli mu ggwe. Ne bw'okola ne bw'okola tetoliweza ssente ne bw'olibeera n'ebirungi bitya birimala n'ebisaanawo kwe kwekulula. Okukola n'obutakola bifaanana kubanga bw'oliba oterezezza Lubaale enjawulo zero era oliba mwavu ng'osabiriza mu maaso
abakadde banyi nnyo bitulabeyo ku byalo nagga nti nze nawangaliranga mu bibuga mu Kampala oluusi Bulaaya naye nga talina kyalagawo olwaliro ng'ebintu byonna byafa yawunzika ali ku zero olusinga bawalabe be bamujjanjaba kyekitundu nno omukadde ono mwajjidde nga yeekulula okwekulula obanga yeewalula yenna nga talina maanyi bwe bulumi oba obujiji by'oyitamu bye weebuuzako biweemulugunya mbyoga lwaki nze kyekitundu mwajjidde nga yeekulula maama azze n'ekikopo ky'amazzi okulabika nga amuwa anyweko addemu amaanyi olw'enkalamata gy'abadde nayo n'obukoowu era olunywedde ekikopo ky'amazzi mukadde ono yeekuludde adde eri era agenze okudda omukadde ono ng'ate muzungu otegeera ki mu kitundundu kino amaanyi g'ewammwe ag'ekika kyammwe agatudde mu Lubaale gakira mu bwajjajjaffe Kiwanuka omukadde ono era waakulaga mweso nti nabanga ntudde mu bwa Kiwanuka era Kiwanuka yabanga musirikale omusaale okulwanyisa ebizibu n'okukola ensimbi n'okulwanyisa abalabe ye mukadde ono okuddanga yeefudde ate muzungu ogwo gonna gonna mweso gwe okusobola okufuna okumanya n'okutegeera jjajjange biki byakongojjanga oyo Kiwanuka amukulaze ate n'akulaga ekitundu ky'abazzukulu be gwe muzzukulu aliwo kati ku mulembe guno maama abadde akulaga nti nze nayitabira obwa maama nali n'omusambwa gwange gwa maama Naalongo gwe nakongojjanga ogwandaga bulamu okitegedde akati mukadde ono bwazze nga muzungu asitudde ekigere kye n'akitika ku kisambi kya maama maama n'akinywegera ku kigere akatundu ako mweso ogwo nno omweso gumulundi kati gwakusatu omweso gwa maama okunywegera ku kigere gwe bakugamba nga yakugamba bakugamba nti ensonga ez'okutambuza zituuse gera ebiseera ebigere okitegedde ebiseera ebigere gera ebiseera by'okutambulira ensonga ebiseera by'okutereza ensonga kyekitundu maama kyataddemu ekigere ekitiibwa nga bw'onoobeera ku mukolo ne baga nti tutongoza omukutu gwa Airtel omupya okitegedde akati ne kino bwe kiri maama anywegedde ekigere kibadde kiraga nti tulangiridde ensonga z'ekigere ekigere kye kirina okututuusa ku ekyo kyetugendamu ekigere kitegeeza okutambuza ensonga ekigere okugera ebiseera omweso bagukuwadde oliremu wekka bagambye tandika entabaalo teziri mu kulalika nti oba mwaka gujja wabula okusinza ku kirooto kyo kyogera mu buliwo kash mu buliwo okuteerawo mu nkola ensonga z'abajjajjaabo kyekitundu maama ky'amazi okunywegera ku kigere ky'omukyala wakati ng'akiwumuzza ku kisambi omukyala oyo mukadde akkaatirizanaga nti nze byonna nze bugagga nze ssente era gyeyoddoola naye eddoola ezo nga zinze nga kirabika z'abazzukulu be abamu ku bazzukulu be yeggwe omwana aliwo omuzzukulu ow'omulembe guno abangi b'okutereza ebintu ebyo era ng'obuli mulimu bwonna nabwokola toli bujjamu kalungi wabula olimala kutereza bajjajjaabo ofune ku by'obugagga ebyo by'ensibo z'eddoola zino okitegedde z'eddoola zino ekitundu ekyebigere tukinyonyodde kitundu kya maama tukinyonyodde kitundu ky'okuddanga muzungu omukadde ono tukinyonyodde ekitundu ky'okuba nti atambula yeewalula bwewalu zitalina maanyi tukikunyonyodde n'olwekyo Lubaalewo atambulira mu bwa Mukasa naye ng'omusirikale omukulu Kiwanuka era bajjajjaabo baava ku mazzi baayita ku mazzi ne basenga olukalu ge mazzi gaamuwadde mu kikopo oba mu kibya okitegedde mukadde ono n'anywa nadda nga yenna abawanuka kiza nti Kiwanuka kubanja ensumbi kyokka ensumbi ey'amazzi mwanywera amazzi bagiseyalinga basatu balinga balongo Kiwanuka Musoke Mukasa kyekikopo kino ekibaddemu amazzi era kyekikolo ekyokuwa omukadde ono amazzi n'addamu obulamu suubira okuba nti otegedde bulungi obubaka bwo buno bw'oba totegedde ddamu eddoboozi lino enfunda nga ssatu osobole okumanya kye mbadde ntegeeza kye mbadde ndaba weewaawo
yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.